Israel Kazibu Kitoke, Minister wa Mawulire, kunga abantu atero omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda. Mbuziza ku ya musirikale waffe erabikidde mu mpapula z'amawulire nti yadduka. Naye ffe yatuwandiikira ng'asaba okugenda emitala w'amayanja atandike okusoma kwetaba mu misomo gye egy'enjawulo. Era ebbaluwa tugiina nga tusaba okugenda okweyongerayo okusoma. Naye ebisukka ku ebyo okuwaayo obuyinza eri bakama be ab'amagye n'ebirala bikwata ku ye nga Ssekinnoomu nti yalina okugenda okweyanjula n'okutwalayo ebyo. Naye nga ffe yatuwandiikira n'atusaba era tubadde mu nteekateeka emusiibula. Oweekitiibwa teyalinza kusiibulwa. Obulimba bw'abantu mumanyi mwenna banking system na buli kimu ekikolebwa tosobola kugenda n'ojja ssente ku akawunti ya muntu eziwera miliyoni 4 nga teri yakimanya. Ebyo tetugendera ku bintu by'abantu kwogera. Olaba ogenda mu banka n'ojjayo miliyoni 3 ku akawunti ng'eyange naye era banka n'embuulira. Ebyo temubitwala nga kikulu bintu by'abantu kwogera, naye nga omusirikale waffe yatutegeeza bulungi nnyo ekiriwo ebirala twabirekedde be bannaffe ab'amagye kubanga ebyo tetulina bwe tubiyingiramu. Ffe yatuwandiikira naye wabeerawo official handover oza byebitonotono obw'ensobi entonotono ezakolebwa, naye nga yali atuwandiikidde ng'asaba okugenda okweyongerayo era n'asikizibwa amuddirira Captain Lutwama. Era kati security werinjaga kutegeeza abantu n'Obuganda bonna okubeera abagumu. Security ya nnyinimu n'ey'Obwakabaka erina abantu bangi era eri ggulugulu, tewaliwo kitwetaagisa kutya nnyo ng'omuntu Ssekinnoomu okubanga taliwo. Oweekitiibwa waliwo ebi Kapitaani Ssempijja okusinziira ku kye tumanyi amaze ennaku ezisukka mu 10 nga tali ku mulimu. Ekyo tukiyita absence from duty. Era message ya absent yatumiddwa. Message ya absent bwetumibwa mu kinnamagye oteekebwako galubindi zonna tutandika okulondoola before ki. Now when you're a wall you become now a suspect, so we look for you in that angle. For now we look with open saying maybe no, we give you what you call benefit of doubt. Maybe you come back, there's an issue that has taken you away. Now after 21 days we declare you a wall and we institute a board of inquiry. What happened to this officer? Did he actually disappear on his own? Did he run away? Or he was kidnapped? That's number 1. 2, if it is found that you went on your own, what was the cause? Was it to do with the workstation or family issues? Or are you actually a security threat to the principle you are protecting? Because Captain Ssempijja was on special duties, protecting a VVIP. So why did you disappear? Could there be reasons that would endanger the principle? And if so, we must get you to get to the bottom of the case. Now, if after some days the investigators find you are not a threat and they have not gotten you, they move to do the resources, but you remain a wanted person.